Ekyamazima ku nsi kuno tewali kaseera kakyasinze kubeera kazibu ng'akaseera ng'abadde omwagalwawo ali mu ddiiro yeebase, nga ne bw'omuyita takyayitaba, nga ne bw'omuyimbira obuyimba obuseeneekerevu obeera ofuuyira ndiga mulere anti nga takyabuwulira. Mu butuufu singa omufu yali awulira era ng'ategeera yandirabye abantu bwe bamwagala, naye ensi ekungubagidde Katolobwama. Abayimbi baagadde Katolobwama nga bannalukoba anti endongo muzzaŋŋanda, olw'ensonga nti waliwo abayimbi abatamuvanga ku lusegere okuva lwe yassa ogw'enkomerero sabbiiti ewedde, nga bagenda bugenzi waka ne bakyusa bukyusa ngoye, era mu kaseera mpawe kaaga ne bakomawo okukungubaga. Bw'oyogera ku Katolobwama toyinza butayogera ku Abe Mukiibi, Maria Mundagire na John Segawa. Bano mwana wattu emabegako wali nga thiyeta ekyatinta oba nga katemba akyali ku mimwa gy'abantu, ng'oyinza okubayita abooluganda naye nga ndongo ssaako ne katemba kyekyali nga kibagatta. Era omulambo gwa Katolobwama bwe gwabadde nga guleetebwa mu National Theatre, Maria Mundagire yakutte omuzindaalo n'ayimba akayimba ke yateranga okuzannya ne Katolobwama ku siteegi. Abe Mukiibi ne John Segawa nga bajja bavaako emabega. Bano baalinga mu kibiina kya Afri Diamond era nga amakanda gaabwe gaali ku Bat Valley Theatre, wabula oluvannyuma Katonda asigala n'ekibiina kye ekya Diamonds Assemble n'ateekako n'ekyabayimbi ekya Diamonds Production. Bwe batyo na bano ne basigaza ekya Afri Talent, era olwaleero bakituukiriza nti munno mu kabi ye munno ddala. Ekituufu abayimbi balazze obwa Sseruganda era babaddewo okuviira ddala ku lunaku Katolo yawummula, nazzi kuno ng'okuyimba wamu n'okuzinira ku mufu nga kirabika bulala, era nga bayinza okukuyita omusezi oba omulogo. Sinakindi okukuwanuuzaako nti olabika gwe wassa omugenzi. Naye mu mwaka gwa 1997 omuyimbi Livingstone Kasozi bwe yali afa yalaama nti bwe ndiba nga nfudde saagala mudde mu kukaaba, wabula muyitanga omuyimbi Fred Sebatta wamu ne banne ne bajja ne bayimba wakati mu kusaakaanya. Era bwe kyali kale nno ennone eno we twogerera yafuuka nkola y'abayimbi. Omuyimbi bw'afa bannalukoba bonna bakuŋŋaana ne bayimba wakati mu kwekubagiza. Kale nno kino ne kibeera nga kyongera okukakasa nti music ddagala erijjanjaba emitima egimenyese, erimalawo ennyiike wamu n'okwennyamira. N'olw'ensonga eyo ne ku Katolobwama bwe kyabadde, abayimbi baasazeewo okulya mu ndago era nga bwe banyeenya ne kugaliba enjole okusiibula omwagalwa waabwe. Omuyimbi Dani Kazibwe amanyiddwa nga Ragadi asabye bannayuganda okusiimanga abantu nga bakyali balamu okusinga okubasiima nga bamaze okukkirira ewa Ssenkaaba. Kato alaze ensi eno abantu bawagidde Kato nga afudde Dani nga mulamu. Siba kiri bannange, njagala kino kibeere ekyokuyiga. Zambaali njagala abantu bakwagale okyassa. Singa Kato alabyeko ku bantu bano abali wano, singa kino kibadde kivulu singa alina ssente. Siba kiri bannaye. Omuyimbi Gerard Kiweewa naye bw'atyo akukkulumye olwa bannaddiini abaagaanye okusabira Katolobwama mbutasaanidde, so ng'ate ebya Katonda bya Katonda n'ebya Kayisaali bya Kayisaali.
bannaffe bannaddiini abatakkirizibwa kukomba ku mwenge okugeza ng'abaisiraamu abaseveniside abalokole temukkirizibwa kukomba ku mwenge kyokka amaanyi gakuggwamu n'ogenda mu bbaala tubale tuzungayo oluusi ne Katonda Obama nga tetwagala bifaananyi atuzunga byaffe n'osanga nga Aisa yali mu kukuweereza ajala nga yabateekateeka obutebe Sula nga yagamba bali butuule wano ate nga Asadi yagamba bantu yali ku mulyango bannaffe bannaddiini mulina okukimanya tubabeerawo obuwangwa obw'ensi kubanga eddiini yajja wano mu 18 mwaka okwana abasiraamu be basookawo mukimanye nti okuva edda nedda wabangawo abasabiro ng'era abantu basabira abantu naye ng'ebya Kaisaali biba bya Kaisaali kati nze ne Katolubwama tubadde tulina ebyaffe bya Kaisaali nga bitukkiriza okukomba ku mwenge. Katolubwama yafa sabbiiti ewedde era nga waakuziikibwa olunaku olw'enkya ku bijja bya bajjajja b'enkozi mu disitulikiti ey'Empigi mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Mawokota anti bangi babadde beebuuza nti lwaki bamulwisizaawo okumuziika munnange abakungubazi baalina okuteeka ekiraamo kye mu nkola anti yasaba sabbiiti nnamba nga tannaba kuziikibwa. Omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa.